زينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. الحمد لله القاهر فوق عباده فلا يمالك، والظاهر على خليقته فلا يدافع، والآمر بما يشاء فلا يراجع. والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن سار على هديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Atenderezebwa oyo nnyini buyinza, nnyini maanyi, alina obufuzi obwenkomeredde. Obufuzi bwe tebukubibwako kalulu. Obufuzi bwe tebuliiko ntandikwa, tebuliiko nkomerero. Ku ntebe kwatudde tewali yali agituddeko, aye tewali agenda kugituulako. Tumwebaza okubeera ng'akyatutadde ku mwaliiro gw'ensi eno ate nga tuli baakuguvaako. Tobeerawo n'olowooza nga bw'otowulidde afudde nti teri afudde. Tekisoboka ekyo. Obudde tebugenda kuziba wabula afa. Bafa mu ntandikwa, bafa mu ttumbi nga busaasaana. Na bwekityo n'omusana guno teguyinza kugenda. Ne kugenda nga bwe tugulimu ne wabula aziikibwa. Ekiro kusuza, emisana kuziika. Lw'ofiirwa lw'omanya nti abantu bafa. Olwaliro mulimu abalindiridde nga balindiridde mayiti zaabwe. Abamu bagenda kusula. Ffe twebaza Omutonzi. Okugenda kw'abali kwebuulirira kwaffe. Bali kye batugizeeko be batusoose. Batukulembedde mu ssaawa ne mu lunaku ne mu wiiki ne mu mwezi ne mu mwaka. Naye nga ffenna lwe lugendo lwe tugenda. Katonda bwe yali ayogera mu Qur'an ey'ekitiibwa yagamba falawula idha balagati lhulqun wa antum hina idhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Kale nno omwoyo bwe gubeera gutuuse mu ddookooli nga gugenda. Wa antum hina idhin tandhurun, mu kiseera ekyo mubeera mutunula nga munoonya ddagala. N'agamba wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, naye ffe tusinga okubeera okumpi naye okusinga mmwe. Walakin la tubsiru, naye nno temutulaba. N'abagamba falawula in kuntum ghayra madinina, kale nno bye mubeeranga bye twogera bya bulima nga bye mwogera bya mazima tarujiunaha, omwoyo guno muguzzeemu. In kuntum sadiqin, bye mubeeranga mwogera mazima. Owekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omwoyo bwe babeera bagututte bamalayika bano babaleka bakuba miranga. Malayika n'ebagamba nti nammwe mukaaba essaawa yonna tubakima. Kati kyeggamba nti tugenda. Ate obubonero tulina bungi nnyo obutulaga nti tugenda. Abange waaliwo abaali bakuyita kojja, senga, maama, taata, abo bonna baagenda. Kati ggwe bwe babiyita mu mwezi oguwedde, mu mwezi oguwedde wali ndowooza mwezi gwa kusatu oba gwali gwakula, twafumbiza mwannyinaffe waffe Simba eyasembayo n'eyalisenga yali mwannyinaffe. Ye yasembayo okubeera nga tumufumbize. Kati ebintu bitulaga nti tugenda naye tweddaabirize.
tuteke teke je tugendo kweba kamu nyumba za feza permanent. Ebisele bisingo obungi tubibala muntana. Era waliwo abaziikibwa gwe nga tonnazaalibwa nange. Atere wazaalibwa waliwo abaziikibwa era kubakulabira. Aga gundi lebamuziiko lebamuzaala. Nowe kitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu. Lebamuziika waliwo batabi abazaalibwa. Nga aga nti lebaziika Nabbi ekiro lebamuzaala. Kati tweteekere teekere entaana yaffe. Bannange ne dunia tutawanya ne tugenda kukimalako okumalako kwaffe kwonna kutegeera mutonzi lwaki wajja wavaawa bw'otunula ebintu ebitutawanya tetugenda nabyo ebitusumbwa ne tutemula abantu ne tuloga abantu ne tukuba abantu tugenda nago yisatu era nti lugamba abantu nti bw'ojjanga mu muzikiti n'otuulako otudoze ku bintu byo ebiteepankirwako mukyala kaabi mwana keebe famiri bino twandibikoze tuteekamu n'amagezi ne sayansi n'amaanyi naye tubikola bayidhawe kuba bino bye tugenda nabyo ne biri babitwala tonnaziikibwa biri babitwala tonnaziikibwa naye bino bino bibyo anta binafsik era ky'ova olaba Allah bwe yali ayogera nga ayisa ku lumiro w'ekitiibwa nabbi waffe Muhammad حديث القدس يا عبادي ابا جمي بدو بانجي انما هي اعمالكم جنو جيمي لم جموي احصيها لكم جبت ذكرا ثم اوفيكم ايا اولوفا نيوما جبا ساسولين موسي سينكاني نعم فمن وجد خيرا فليحمد الله بوسانا جيشرون جتين رزا الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن الا نفسه بوسانغا ngechitali echo toninyango nenyanga moyo eyo wasi waliyo constitution yayo techu kwanga zino zola babatogamu bebe bebali ekolera naye bibanyola enchane gulu babikwatamu ne eyawo techuuka waliwo emirimu jawo Kibola bomumanyi omu yagamba nti twanoonya ekitangaala kyentaana twakisanga mu kuyimirira kiro gwayagala ekitangaala yimirira n'agamba twanoonya engeri gye tunadda mu bibuuzo bya munkar ne nakiru twabisanga mu kusoma Qur'ani oyimiridde otya eyo waliyo amateeka nga kino ekiduniya kyolaba kye baateekako amateeka ge batagoberera bo nga tegabakwata ogakwata kuba nafu naye ab'obuvunaanyizibwa tegabakwatako ne be babba muno mu Uganda ne bubba obuwumbi si musango okuggyako omusango tunula ku ntebe y'omukulu ogivuganya ogwo musango munene gwa naggomola naye amateeka gaabwe tegakyuka waliwo amateeka era waliwo ebyetaagisa awo nakyova olaba ensi eno nzibu Umanyi omwe yali atuwa amagezi yagamba ya manishtagala biduniyahu owange gwatawanye n'ensi bakugambe wali eddala samba olima byolima bino agenda okuteekako nga bakubika bagenda obikungula balala kad gharaka dduniya tuula al amal edduniya ekulaganyisizza ebiraganyisa ebyobulimba nagamba wal mautu yaati bagata bimaana fujia n'okufa kujja kibwatukira wal qabru sunduku al amal kaburi sanduke yemi abaye tukole tugenda tweteketeke obwonde tulina bungi bali bakwera likirira kati gwo wera likirira bali bakulabirira kati gwo labirira obwonde bungi nnyo bulamika nolwekyo tukole tukole bya tumulajanira sebyengera n'emirembe ku Nabbi Muhammad yatuleetera ekyengera ky'obusiraamu twandibajjewa mwe mwanditujjewamu twandibadde nammwe ku ddiiru ki ye mmwe mulowooza singa tweteekateeka kukola ki abalina ssente nga bateeka kugenda mu bimumvuuli kwenywera bbiya ye abaffe ku maanyi g'olina n'obusungu bw'olina ng'otamidde ani yandikutaasizza ye abaffe gw'obusiraamu okubufuna gwe nage wabusabaani gw'okububeera gwe teri kyengera kye yatuwanga busiraamu
Checho buganga chetugena nacho. Era chovola wogenda nofa. Babu uzomsilamu abadacha kudini. Omsilamu dini ya abadacha agara. Ajeta nila. Kati okubufuna kwa funa gold. Katondo gama mkuru alinaga walau shia Allah. Singa yagara Allah wejitibwa. Laja'alahum ummata wahida. Bonna yandiba fudde chivina chimu. Walakina yenno yudkhilu mayyasha. Hai ingiza guaba ya gade. Fi rahmatihi. Mugu silamu we. Gwenago kwele omu silamu. Usasila kumtonsi. Aba itunuli la Abu Talib. Tata wa Nabi Muhammad. Abdul Muttalib. Bwe yali afa namugamba omwana oyo munnaga. Omwana oyo. Nawe ze emyaka 12 abana bagamba mwenda. Namutwale Shami bagende basubula muyigirizo okusubula ne batuuka mu kifo ekiyitibwa Basra kiri mu Iraq mwalimu omusosoloti bamuyita Bukhaira kyava amagamba bayi waliwo ekijjulo kyenteeseteese kwana mujja tulya ku kijjulo kino Abu Talib binakyama namubuuza omwana gw'obadde naye nti oli mwana muto kya kijjulo ndategeeza ky'abakulu n'abato n'omwana muleeki Abu Talib binagenda naleta Nabi Muhammad nenga amaaso musajja taka mujjako ne bamaliriza okulya namugamba njagala ompe munjogereko n'omwana ono kuba yamulaba ekisiikirize kimutambulirako bo bali bali bamanyi Nabi ow'enkomerero bali abasosoroki bana bali bo feke bali bali origin nga bamanyi ajja kujja Nabi ng'atambulirwako ekisiikirize ajja kuva mu nsi erimibwamu entende nagalabika y'ono mwennyini bwe bamaliriza okulya namugamba munjogereko n'omwana namubuuza omutwala namugamba siwala nina kyenjagala omumubuuza namuzzaako wabbali namubuuza owaye ono ye taatawo nti ataata wange yafa ate maamawo naye yafa onzikiriza okubikulako mu mugongo Nabi n'akyuka amaaso gaasookera ku mpita baina katafai wakati webibega begabi namugamba ddayo tule najje wali Abu Talib namubuuza owayimulagawa tugenda Shami kukola ki kusubula nono omwana togenda kumuzza hadha sayakunu sayyidul alamina unajja kubeera kabaka w'ebitonde wasayabathu llahu rahmatan lil alamina allah jamutu maga kya kusasira eri bitonde Abu Talib we yakoma awo tebeeyongerayo ne meini teyagiyitamu yamuyisa panya paka lwe yamutuusa makka teyaddayo mumutambuzi batuma Nabi Muhammad awisizze emyaka aga ayita taata we taata kul la ilaha illa llah Abu Talib yagaana naye ngaate yamugadinga bawana na Nabi Muhammad ngaakyali muto abakuraishi bamusaba kuwayo oyo omwana gw'owembejja bw'otyo gw'oyagala mutuwe tugende tumute tukuwe bano waliwo abasinga obulungi okusinga oyo n'abagamba mulabye mumpa abamwe nkuze mmwe muto wange mwali mukirabyewa ne bamuwala nange amaze okufuna obwannabbi n'abagamba bannange omwana wange muwalana waaki eddiini gy'aleese be muba temujagala musomeezammwe n'abagamba simanyiiyo ddiini ntuufu ku mwaliro gw'ensi eno nga ddiini ya Muhammad n'ebigambo bye yayogera baabiwanika ku kaba naye gwe kino okukifuna gwe n'obeera omusiraamu gwe weekubemu mu kifuba nti ddala singa ndi mutamiivu ddala omukazi yalinzizeewa ku busungu obusungu muddu wa Allah n'empaka omuntu z'alina Allah naga walau sha Allah singa yagala Allah wekitiibwa laja'alakum ummata wahida mwenna yali bafudde ekibiina kimu walakina yenno yudkhilu mayyasha ayingiza gw'aba ayagadde walakina yenno yudhillu mayyasha abuza gw'aba ayagadde wayahdi mayyasha n'alungamya gw'aba ayagadde kasiru tawulira tayogera n'asiramuka maimuna ayogera tawulira alokose tusaba Mungu atunywereze mu busiraamu ene bwo gisomanga nnyo ya muqalliban qulubi thabbit qalbi ala dinika ya muqalliban qulubi owangu mukyusa w'emitima emitima gino gikyuka era kyova olaba gibuulirirwa era oba toyagala kubuulirira omuntu oba olabye
Umu Salama bamuuza dduwa ki nabbi gye yasinganga ennyo okusoma, yabagamba nti eno edduwa yagisomanga ya muqalliban qulubi, naawe gisomenga owanga omukyusa w'emitima, nyweza omutima gwange ku ddiini yo. Tusaba Allah tunyweze ku Isiraamu ya Rabbi, tufe tumusisinkane nga tuli bakkiriza Abasiraamu abannamaddala. Omusomo gwange gwebangambye okusomesaako gwa nabbi Muhammadi, Allah w'ekitiibwa bwe yali ayogera mu Qur'an ekitiibwa yagamba, wa idha akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama ataitukum min kitabi wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum 'ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Sura Ala Imran aya ya 82 yao. Nabi Muhammadi muntu mukuru atowa kitibwa, yayogerwa ko nga tannazaalibwa, era nabbi yali nabbi nga tannazaalibwa. Bwe yaweza emyaka 40 Allah n'ateeka mu nkola kukyobwa nabbi. Omuyahudi omu yatunda mu kyenyi kya Abdul Muttalib n'amugamba, waayi ekyenyi kyo ndabyemu ennuulu y'obwa nabbi, mugenda kuzaala omwana nabbi mu famire. Naye ng'Omuyahudi yamulaba, tebereza Allah okukola endagaano ne bannabbi bonna, naye bwe bakola naye endagaano tebamumanyi, afaanana atya? Si muntu wa muzannyo. Gw'okubeera nga yalangibwa abantu bonna ne bamutegeera, sifaze ne bazitegeera, embeera ze ne bazitegeera. Teri muntu amanyi nabbi Muhammadi ngawe bwe mulaba Abayahudi abo bamumanyi bulungi nnyo, mu bitonde byo bamumanyi gy'anaaviire, era ebitonde bye baabyogeranga nga balowooza agenda kuva mu byo mubo, naye bagenda okulaba ng'avudde walala ne bazishirikira. Abdullah ibn Umar n'abagamba, iduli mubadde mwogera ebitonde bya nabbi Muhammadi, kakati bwe bamutumya ate kati musirise busirisi. Naye Allah agamba mu Qur'an yekiri, wa idha akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, jukira Allah yakola endagaano ne bannabbi, lama ataitukum min kitabi wa hikma, bwe yamala okubawa ekitabo n'abawa n'amateeka, thumma ja'akum rasulun, oluvannyuma n'abajjira omubaka musaddiqun lima ma'akum, agenda kakasa ebyo bye muli nabyo. Mu busiraamu tukakasa bannabbi bye bajja nabyo, tukakasa ababaka. Gwe omusiraamu kakati bwako okumanya bannabbi 25, bannabbi 25 oteekwa okumanya ebitabo byabwe. Allah kyabagamba nti nabbi oyo ajja kukkiriza bye muli nabyo, latu'minunna bihi, bw'anaabazze n'abasangawo munaamukkiriza, wala tansurunnahu, era munaamutaasanga zze. Kalu baddamu ne bagamba, akrarna, tukiriza. Kala Allah n'agamba, fashahadu, kati nno mujulire, wa ana ma'akum minashahidi, nange ndi wamu nammwe abajulizi. Faman tawalla ba'da dhalika, omuntu aleekyusa n'ava ku ndagaano eno gye tukoze, fa ulaika humul fasiqun, oyo ajja kubeera mu bantu abajeemu. Era ky'ova olaba nabbi Muhammadi yagamba nti, singa najja ne nsangawo Musa n'agaana okukola bye nzize, nabyo ayingira muliro ku lw'endagaano eri. Era olw'endagaano eri Isa bunu Maryamu bw'ali bazze, eyo endagaano yennyini, kuba Isa agenda kujjamu omugoberezi wa nabbi Muhammadi. Era nabbi yamulanga w'agenda okutuukira, agenda kutuukira mu Damascus. Mu kiseera ekyo wagenda kubeerawo omusajja ayitibwa Muhudi oba Mahadi. Ensi egenda kubeera ku bulungamu, esinga kwe gamba tekuli buli azaamaanya. Era Isa agenda kukka ku kiseera kya Salatu Subuhi, agenda kusangawo omusajja oyo Mahadi. Mahadi ali batereeza layini, agenda kumulaba mba, Ibn Maryamu taqaddamu ila sola, n'abaga lala hadhihi ummatu marhuma, agenda kugaana lwaki ebigambo tabimanyi. Era Isa bw'alijja ku lw'endagaano gye baakola, kyagenda okutandikirako kuwasa, kuba yagenda tannakola ki? Tannawasa. Ate okuwasa sunna yaani ya nabbi Muhammadi
tukiita kya muzannyo. Era bw'alijja bw'ati amawulire gagenda kusaasaana mu nsi. Abaali mutegedde nti ye, Jesus azze. Azze, ndi ye. Atuukidde wa. Atuukidde mu muzikiti. Asadde n'abasiraamu eswala eno gye basaala ku makya. Oba musiraamu. Mbu. Bamuleetedde enjiri agigobye. N'abagamba Quran eruwa guno omulembe gwe tuliko gwa Nabbi Muhammad. Olimba oba nti azze. Era agambye n'ajuliza ebigambo bye yayogera nga maama wa musitudde mbu biri mu Quran. Yabyogera tannamera mannyo. Azze omusa nti azze. Asadde n'abasiraamu eswala. Era bw'amaze okusaala nabo abadde tayagala kutunula ku musaalaba. Embizza tanzite. Kati abantu baffe betwazika mu masanduke mmwe mumanyi. Abantu bagenda kusiramuka. La ilaha illallah. Bagenda kusiramuka. Bano bonna batengere ate tewagenda kubeerawo bulimba. Ensi egenda kubeera n'amazima. Omanyi kino ekintu omuntu okyogera oli n'agaana naye kiriba kiti ekyo kigenda kubeerawo. Gana amasimu tegaaliwo. Olwaleero ekintu kigwa mu London. Muddakiika ttaano n'okikola ki? Kakati ate ensi gyegenda. Tekinologiya agenda yeeyongera. Tubiyita bintu bya muzannyo ate abanaddawo bajja kubeera balala. Nga bayina ebyabwe. Naye biyisa bw'alimala okusaala bw'ati beba tayagala kutunula ku gundi. Mu kiseera ekyo abalibeerawo. Be bali babasiramuse. Olwo Isa asomesezza abantu, akunganyiza abantu, ababuuliridde naye nga babuulira sunna za Nabbi Muhammad. Agenda kusaala eswala ttaano, agenda genda ne Makka kuba yagenda tannakola hijja. Bw'alimaliriza era Nabbi yatugamba agenda nakuwasa. Agenda kuwangala ku nsi emyaka 40. Era ekiseera ekyo bali kiba kituuse. Masekhe Dajjali wagenda okujjira. Masekhe Dajjali bwali bazze Isa agenda kubeera ku kasozi ng'ali n'abakkiriza ababuulira madaala gaabwe mu jjana. Bamugambe Masekhe Dajjali azze awo agenda okuva atte Masekhe Dajjali. Kati ekiseera bwe kirituuka Isa Mungu agenda kumujja mu nsi. Bw'aliva mu nsi abantu bagenda kuluta dda. Bagenda kukwata obusaale babukube waggulu obusaale bujje n'omusaayi. Bagambe nti ne Katonda tumusse tewakyali atufuga. Oweekitiibwa Nabbi Muhammad agamba abo be bagenda okuyimirirako qiyamu wahumu ahaya nga bo batunula. Kati olwekyo Nabbi Muhammad tomuyita wa muzannyo tazannyirwako. Katonda okukola ne bannabbi endagaano. N'abalaga nti kabaka wa bakabaka. N'amujja okuva ku Masjidil Haram okumutwala e Baitul Maqdisi. Bwewe otambula ku nsolo edduka otambulirawo omwezi ogwo. Era kyova olaba abamu baawakanaga ayi Muhammad ova Baitul Maqdisi nti ye nti aa busiraamu bwo bwobwo oyitiridde obulimba. Abantu bava mu busiraamu. Nabbi lwe yafa ne nabbi lwe yagenda mu ggulu. Ne badduka mangu ne bagenda eri Abu Bakar owulidde by'agambye muno nti agambye ki mbu ava Baitul Maqdisi yayogedde nti ye gy'ava. Ne baggwamu amaanyi. Aga Muhammad kale tubuulire ng'oyingira omuzikiti waliwo ki? Yagenda kiro ate yadda kiro. Naye mu kubyogera ebyo kumubuuza ebibuuzo Jibuliru ng'amuleeta bifaananyi ng'oyingira omuzikiti waliwo ekintu bwe kiti. Omuzikiti guliko emiryango emeka? Guliko emiryango beegiti. Guliko amadirisa ameka? Guliko amadirisa bwega naye nedda wadde. Ekyasema n'abagamba nti ne bano mbayiseeko abasuubuzi bammwe. Babadde bawummudde. Bayina amazzi ge babadde babisseeko. Amazzi ago ennyonta ebadde ennuma n'enganywa. Mubabuuze baagasanzeemu. Tewamma twabisseewo amazzi. N'abagamba nze naganywa. Naye owekitiibwa Nabbi Muhammad n'agenda n'atambula mu kiro ekyo w'otambulira omwezi okuva ku Haram okutuuka e Baitul Maqdisi mwezi mulamba ng'oli ku nsolo. N'atuuka e Baitul Maqdisi n'asiba ensolo ku muti. Bw'amala okusiba ensolo ku muti n'ayingira omuzikiti nga mulimu bannabbi bonna Allah abamukuŋŋaanyiriza. Yagamba nalabamu Musa ne ndabamu Ibrahim be yali amanyi. N'abasaaza era akabbiri. Ojja kubuuza bigambo ki bye baasoma. Baasoma ebigambo ebyabwe bye baali basaaza. Naye ng'eswala baasaala ya Nabbi Muhammad. Ku lw'endagaano eri gye baakola.
Nabbi n'amala basaza n'atambula n'alinnyalinnya agenda okutuuka waggulu ate basaziza abasanga waggulu bamwaniriza. Marhaban binnabiyi swali, tusanyusa okulaba nabbi ow'ekitiibwa, nabbi omulungi, Katonda ng'akuwadde ekyengera n'ojjako eno ng'oli mulamu. Bo bali mu baruzakhiya, n'ojjako eno ng'oli mulamu, twakola endagaano ne Katonda nga tetukumanyiye ggwe Muhammad, Katonda ng'akuwagadde. Tunuulira nabbi Muhammad. Bannabbi bonna betugamba nti baba nabbi Muhammad yagamba nti bano bantu bya miteeka etaano envunyu tezibalya. Baambiya abafiiridde mu kkubo lya Allah, abafiiridde mu jihadi, hafidhul Qur'an, abalongoofu abo bandi bameka mubabala basatu, basatu bali basatu abo abalongoofu abamanyi abo bameka n'omwaziinyi. Omuntu okwaziina naye okwaziina bakuwa omuntu asembayo waye twaziina, omuntu apaakingawo pajiro n'omugawo waye twaziina naye lwaki onjoba yamanyi nti okwaziina kw'abaana bato. Ate nno okumugamba okwaziina okwaziina takumanyi, gw'ozanya n'okuzanya gwe, okwaziina okuyita kwa muzannyo gwe, gw'ozanyisa n'abasiraamu. Olaba otuuka mu maka g'omusira n'obuuza omuwala, muwala mukulu owaye kibula kyekirwa naga maama yakirina namuzanya n'amaka mmwe mmwe la ilaha illallah. Waliwo omusiraamu yali yekweka nnyo nga mmanyi nti tamanyi amanyi okwaziina, naye nange nineekeereyamu nenzija nemusanga naye nga yaziina enjaziina gyayaziina. Yayita salaatu khairu minana, ngolowooza ayita naume naume, temuzanya. Nolwekyo omwaziinyi. Kati nabbi sallallahu alaihi wasallam atambula mu magulu omusanvu n'atuuka mu ggulu ery'omusanvu n'asangamu Ibrahimu yali yeesigamye Baitul Ma'mura, n'amugamba marhaban bi ibuni Salih, tusanyusa okulaba mutabani omulongoofu, Katonda ng'akuwadde ekyengera n'akuleetako eno ng'oli mulamu. Nabbi olugendo lwe yatambula ng'okutambulira emyaka 15 totuuka gye yakoma, ne wakati toyinza kutuukawo. Ne bamala omumubuuza ne batambula n'atuuka ku Sidratil Muntaha. Jibuliri bw'atuuka ku Sidratil Muntaha amugamba wano we nkoma, seeyongerayo, bwe ŋŋenda eyo nnyinza okusiriira. Allahu akbar. Jibuliri w'ataatuuka wafaanagana watya? Gwali wano afunye ku kyansi okumpuliriza ddala. Jibuliri w'ataatuuka nabbi n'atuukawo ekitiibwa kya nabbi Muhammadi okibala otya? Gwampuliriza. Ya baffe waali wafaanana bata, kuba Jibuliri yamugamba nti tambula ogenda kusanga abakutwala. Nabbi n'alinnyalinnya, mu kulinnyalinnya yagenda okwekanga ali mu State House y'omutonzi. Waali wafaanana watya? Waali wafaanana watya? Nanoonya ebigambo byanaayogera n'omutonzi, bigambo ki byengenda okwogera ne Allah ow'ekitiibwa, Allah subhanahu wataala? Bino ebigambo bye yatandika biva mu kululimi lw'ekitiibwa nabbi Muhammadi, attahiyatu lillahi wassalawaatu wattayibaatu. Allah n'agamba omuddu ate nze. Katonda ow'ekitiibwa n'amuddamu bino, Allah subhanahu wataala namba assalaamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Abaana ani agaba emirembe? Nemulowooza ebintu byakuzannya? Katonda n'ayogera kigambo salaamu. Salaamu biyitanga ebyaleero nti twaleeta emirembe, oba wagireeta gizzeeyo gye wagijja nga wagireeta, naye giri salaamu mirembe mirembe, kuba Allah yennyini mirembe. Bw'omala okusala wulira bw'oyogera Allahuma anta wa minka oyagala ki? Wa min asmaihi lhusna, ne mumannya g'amalungi mulimu erinnya eriyitibwa assalaamu, ow'emiki yali atya? Abamanyi baamuzanyibwa
كيف كان حياة الرسول أولاً ولا بواي وتيانا أبا مغادي مني انتهي يا رسول الله كيف كان حياته موسى يلينجر ومليو نغذي ومكتنيو الشعيب بوالينجر ومليو باري وقوان جبسبيل ينبوزي نو مغو نو مجال ومشاري يليل قطو يزاري لنا مكوب بغي نو مد مزيبا جاجي نتالا ويوني جابا تقولاتي Chabaka mchana tuna kuwa nenge domuchi Mwumuli zoni Nizo kujawe chisiki nchilete kuotewa Kulabana kula hili ya kukubo Musa wage na natamu Kuloza tulugenu wali uvawa Wali kugunenda ugenu wali uvawa Musa natamu Agendo kufuka wale nge domulio Auli ya bigambo bilana Nekwa yogena na yeta mkona si Pakare ya mwea jonamu gamba ya Musa Innani ana Allah Woyo gira na heya ani Musa ya gambe miyumu ya angriyasu mokuka Nga yo gira na ani Parikuru sozi walisi nani Nga miyumu ya angriyasu mokuka Mwe ya mwea ya njula Innani ana Allah Woyo gira na heya ani Musa na atura Musa na imira Nga umo yo gira na umu Mpua mkuru Musa na teka karibu kewati, nga koze wati, nga huli, yiliga mungu ya mungu. Kati Musa baba yogera na uula mungu wa alibutia. Habange tukenda kwa Ibrahimu. Ibrahimu kwa basura mungu. Habangu kumabali bantwe ya huli ya kwa buhiza ya yani. Anga na gamba kuni bardan, belo unyo kovu. Anga na teka kwa wasalama na emishi. Ibrahimu ya gamba na linja kwa kuwe lao. Kubali nafuna ulamu wesi funangako Mumuli ya malamu ina kubusamu Taka katoja kuongina Salamu Nabi Muhammad Agama Allah singata yoke na salamu Ugunye kubwani lize Ibrahim Negumuta Na hiya teka kwa salama emichi Chili chitia chali chitia Kubali nini mirembe ya jifuga Allah huwa salamu Allah niyo gamba Nabi Muhammad Assalamu alayka Emirembe jivele kugwe Laba, chino chitiwa chaza, ayuha nabiyu, owange kwe nabi Muhammadi. Echo chitiwa. Gwenye nyale nabi, wakalisho mamo kurani, yinuge, mekajile yinuge. Katondo kukereli nyali, okuliyatu ukilisa. Emirundi echi, ya geogira msura ta'ala na imurani. Wama Muhammadun illa rasul. Gendo gendeko ni msura ta Muhammadi. Gendo gendeko ni msura tulifati. Muhammadun. رسول الله محمد مبكوا الله والذين معه نابوا بالنا هو أشدوا على الكفار بكاموا وبتكيزا رحماء بينه بس سيرجع وقتيوا وهي مبوا بتيدا ركعا نعم كتام يكما بيبي سجدا بات دين يا مواز غوشمان يوالو مطو غوشالا نينا تكوا ميريندو وايسالي غوتيه Buwagendo kutamaye kazi ya takwana mirembe. Tangana ya takuna fadhila minallah. Echo wachikona kano yukusimi wakwani. Kwa urujo wa Allah. Waridhuwa no kusimi wa. Ayuha nabiyo. Bala ke nabi tuwakere chitulekechi. Nabi Muhammad. Okulekani omulekani ziwa. Chalite chetabisa. Ya ayuha ladhila amani. لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي هذا كما أكلزا كما جزاك أكسلام الرزق ودوزي النبي محمد ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض كما جزاك أكسلام أكلزا مميكام ومكام أكلزا ولكم يتعبوا بقر أن تحبطوا أعمالكم وأنتم لا تشعروا إن ليبوا جمجين زوك فانغا تتمماني عبد الله ابن عمر يا غامبا Nti batono nyabama ya Nabi Muhammad Chiyari Neyaba tubamu na mangu musajyo wabu ijo Batono nyo Na bachara menjini tunuri ya bachara Bala mangu musajyo wabu Bake nuku Musajyo kutulina yegu hati Akiru wakuru waka Kabachara nebate vekera wali wakari dunia Mwajumu chara dunia muzi Osa silama silama wali na bachara wa wenti ya gena mchara kola Ya gena kola wati ya gena kata Uwe mkazi ya gena kwa uwe Uwe
atakumanya kuwe mbo ile mitwale tana ile mitwale ile jadura kutegere kwa omukazi olaba musaji abella mukadde musaku ngatamanyira ndabase abamba tano kulaga bini nyimbwa noga wanyu yo mbate kyali na setu omukazi nisi abamu neziba chusa ne waka mama nyakata kundi bora makambo dzira yika muizi natabe mura mama nyoko yaga kali emere yaji mara mama nyazili nakati sibwa batadde manya talina ndo zanya nokusanya chini nyata ko kuma nyato inasi mwana masingo bonji tebali ya mmere kubali nasi ntaga mama wana tutoro bane chomta wani ni ezu ya ngizu ya ndo ya sinto tata fahima tona bina kuna ba mun kali kanzi jenna ni agira ne pale yimo chi okuteka sabuni ya jamaa wale wata tu kasta kwana ato kumanya ukondo Mungu yakukola ne kwa maro kuna ne pale yajizinga ko burungi tata na kusema kusenga ne kwa wage na kusema ye ngeli ya tata pale ye salamu alaykum Era mchale baba mtu alikona iyo nsobi. Gwali mugambi asigale gogende. Na ye makabono ese. Abaduba Allah minaseka mukwano gwali yanga tsembu janti. Nze nani nafuna license yokutwala abantu ebweru. Nagenda okula makaga abasilamu nga balawo. Paka benda bivako. Mena makabono ese. Omusilamu nomusanga ati wayo aluwa yagenda kukola yagagwa. Eyo yagenda ruto. Kienda kukula. Ade kukua kulabe. Ate nsibize yo. Bwana kwa seta agenda kukula angira. Yenga azikuwa deyo. Baba tute la msa yuze sende. Baba kwa na msa jawa mrabu na msa yuze. Ya agenza kumye wacha mraba. Walonde ya kumawa ya marawe wiki sembili kasaya zimala. Teyamula wanda kwa yagenda na kugenzi. Ya mbaba wakazi wani mkamba antio yomuze kukati ya funye domo tumulala. Amakagono nisi era abavubuka abatalina wasamba tunuulira ne mbasaasira omulembe guno oba muzibu oba tunanaoga abakazi baluwa ne banaawasa bana amaaso agabali mungala baagala dduniya mwe abasajja bali tubajjako nnyo ebyafaayo abasajja bali tubajjako nnyo ebyafaayo ebyokuyiga Ibrahimu olaba engeri gyakwata Hajara ne bagenda ku Haramu n'atazika omwana muti n'atambula n'agenda Hajara mbuzo wanyo tuleke dani wanyo. E watali nyume watali ngu. Oba katonda ya kula gide. Na gamba ya da gide. Na layo wa yana. Tajia kutula kajari wa ya kula gide. Na dayo kumwana. Chikuwa kuhigachi. Orwale lo yuzo kwa somu kazi na umuteka mnyume Yesu. Na umusaka wa. Nero leba Ibrahimu ya leka Hajara. Amazi nyega gwamu emmere ne gwamu entende anoonya n'amuyamba tabulaba naye nga Katonda wamanya akula bitagenda kukulaga jjana bano abaleero mbatunuulire balutundi abavubuka baleero bavubuka nga bazibu kati luzi waliwo gwe nanyiperekera okukwasa naye yambalako ebyewungwa naye nga tiisiramu abavubuka mukufuusa abazibu Bakola ne tata w'omuwala endagaano oteekwa okunteekera ttanka nti ye katubuka ebintu abigula agaseka lwaki tutawaana ne mugango ntukola naye endagaano ate sente zirina agaseka wadde sente zirina Katonda yakutegekera abakyala mu jjana oyo tumunona waki luka nga tuna ali ku kyono ono ali ku ki naye abeere nno nga talina sente naye nga sente ne mugamba sente ozirina kiki kyogira aga nze badde saagala kutamba badde njatulinda abo mujjana katonda byakeraoyira ebintu mu basiraamu muntu wa mungu mungu atusaasire naye njabatali wa nabbi muhammadi baamutegeera ti omusajja gwe tulinaye bwati ne baguma bonna إلى أي وكالي يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تريدن الحياة نبي صوكرا وعائشة نعم قام عائشة إن مدين جغل أكسر ومالك بوزة تاتاو وقام نعم قام يا رسول الله نيسان يو إنزي سيميو الله نمبك والنبي محمد نيبا شعر من نانجي توبا قام نعم قام هم يدبا قام عائشة تيرا بكانت يالي عروزا بشعر ونبا جاكسي مدنية بجيبه
Ne ya gendo kula cheba sima bonna. Ne ya isha chia sima bonna cheba kula cheba sima. Mudu wa Allah murungi. Kati vaku Allah wechitibwa. Mungu watu sasire ne Nabi Muhammad. Tomu yita mtu wa mzanyo. Assalamu alai emirembe jibere kugwe. Ayuha nabiyo wange gwe Nabi Muhammad. Uya katonda waga. Warahmatullahi. Noku sasira kwani. Biyari bifana na vitia. Rahma. Rahma. Katona na umutu rahma. Wama arsalnaka illa rahma tajli l'alami. Tetuwaku kumabula tuwaku kuma ngulicha haku sasideri bitonde. Allah wechitibwa ya muwa rahma. Teri nabi yena. Nga Allah ya mutuma. Nga yagala umaye. Ngo wechitibwa Nabi Muhammad. Nga jisasira. Nabi yalita yagala kayana. Nabi yali wa mirembe. Nabi yali wa mirembe. Nga tayagala kukayana. Batu kamisulu Hudaibiya babeleko yabakora. Watu kamisulu Hudaibiya bakura ishine bakura na yenda gano. Nabi yali tamanyi kuandika na kusoma. Hali yali mubimitamba awandika bismillahirrahmanirrahim min Muhammadir Rasulillah. Abakura ishine bamugamba Rasulu chijieko. Fijinga tumumanyi ndumbaka wakatona tuani mukiriza. Nabagamba sigenda kuchijako. Nabagamba indaga mtagenda kutambula. Obo gani. Naga sija chijako. Nabi namubuza chichi. Kibaga amazije ko rasul namuga cyo kigambo kiruwa namuga kikino ya rasulalla namuga lete kalam nabbi na lete kalam na kisazam namuga wandika muhammad mutabani wa budala nabbi alitayagala kaya yali muntu wa mirembe ngatayagala kukayagana mungu ya muwa rahma nabbi yali asase teri nabbi mungu gwe yawa rusasi zinga nabbi muhammad teri chi yakulekera yo biru chintu chonna ya kitubulira embera yonna nabbi ayina byatubuulira bikwatagana ne kukiyama nga bali kyebaabye bagamba nga yatugamba ebintu bingi nabbi kyobola mu bifo bisatu tagenda kubula mu bifo ebyo sahaba Anas ibn Malik bawangala ne wekitiibwa nabbi Muhammad yagenda okulaba nga nabbi tamugambye kujja na wadde omuliro namugamba ya rasulallah nkusaba onteekemu awo bonoowoliriza okuyingira ejjana na mugamba ana fa'iluhu ndi wakuchikola na mugamba aina atulubuka na kusanga wa na mugamba inda tatayur as-suhfi ebitabo bikira na mugamba si kusange wo na mugamba inda al-mizan ku we bapimire milimo na mugamba si kusange wo na mugamba inda sirat au inda al-hawd ku siratwa obako mugana mugamba ebyo bifo bisatu jakumagama ko jakola chi ojakonda chovola lwaki tagenda kula wagenda kubera we miranga abantu batema miranga abantu bakaba amazo kufuna ekitabo kyaliye ya chachancha tusa Mungu atwe ebitabo byaffe ku mikono ejja ddyo agenda kusoka kukiwe wagenda kubera Umar agenda kukiwe wa Umar owekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu yagamba agenda kuwewa ekitabo nga ali kukwaya kana wange okwenjuwa babu zafa aina Abu Bakari nga Abu Bakari yagenze damu jana yatandikize doku ya apo la hawla wala quwwata aba basajja bali kuchi aba sajja Mungu be yasima assalamu alayka ayuha nabi wa rahmatullah wa barakatuh ne mikisa je emikisa nabi yaine emikisa okumutula ko butumuzi mukyenyi okumukwata ko bukwasi mungalo gwokimanyi nti waliwo abatagenda kutunula ku Nabbi Muhammad okimanyi nti waliwo abatagenda kuwulira ku ddoboozi lye ekitiibwa ate mulimu abagenda okumwota obuliro bagenda okulaba obulabi agambe nti abo bangi itusaba Mungu atuteekemu abo ya rabbi basaba bamubuuza ya rasulallah ffe tukulabye naawe otulabye naye waliwo baganda baffe abajja okujja nga tebakulabyeko oli bamanyira ku kiminbaini lukumami mu bantu abakisiribwe batyo n'abagamba ngenda kubamanyira kukwakayakana bwe ndira bayakayakana ngenda kumanya nti oyo wange naye okwakayakana kusaala eswala seeka sijava okusomesa akuwana eswala mama mpuliriza nnyabo mwannyinaze sista swala ene swala gyosala saala swalayo leka kugamba nti osaala osaalira bbaawo nedda swala yo ne bawa inazize nawe zizo sala swala yo funa uzu leka kubera nga bawa kunyiziza no hanze ne biswala bisichadde yo kubisala bwa chichichi
Pia chibio. Uwa barakatu. Mikisa. Kwa kira kumikisa tukumewa. Buli chintu Nabi Muhammadi. Chia ina chari cha mkisa. Enjala ze, enviri ze, amarusuge, entuyo ze, omusaiwe. Mikisa. Era yali yebasaba omukyala ayitibwa Umu Sulaim. Nebajja nebamuyita nebamugamba waaye Umu Sulaim. Waliwo omugenyi azze asinga ebitonde byonna aliwo. Umu Sulaim yajjadduka yasanga ow'ekitiibwa Nabbi Muhammadi. Nga yebase atuyanye n'aleeta akatambaala Umu Sulaim n'akayisa ku Nabbi Muhammadi. Namubuuza maadha tasnaina ya Umu Sulaim. Kikyokola namugamba ya Rasulallah nkujjako entuuyo zo zino tugende tuzisiige ku baana baffe naye zaasi zayitirira akawoowo n'emikisa. Namugamba aswabuti kyokoze kirungi. Abaye twogere ki? Twogere ki tuleke ki? Twogere ki? Twogere ki ku Nabbi Muhammadi? Emikisa. Juzi yali mugazi watu muguni mulutalu eguni gazi watu lehandaki baswaba basimolu konko enjale baruma endowozi ya Nabbi Terisha jia swahaba na agende ke uwe na agambo mchalo wange Nabbi enjale muruma tegeka waka antu swahaba nebamu yita na agendo mchalo namuga gendo yiteni Nabbi neba swahaba angaba satu baba na swahaba na jana kubakama Nabbi Muhammadi ya Rasulallah mchalo ayinaka atese tese jahule baswaba basatu baba na nagende ikate ikitiki baba bali mu nyumba Nabbi yajja n'abantu kinana omukyala amubuuza abika majinunu oli mulalu abani anaabaliisa namugamba Nabbi namugambye abantu bana Nabbi n'abagamba tebumujjaako ku kyoto mubirekeeko enva n'emmere bayingira kumi kumi buli eyamalanga okulya ye yagenda emmere baagirya n'esigala nawo okereki bali mulutalo olumunga bakaba mazzi tebagalaba baagala kunywa baagala kunaba baagala kwoza owekitiibwa Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam naagamba ituni fadlatan moy mundetere ye kitundu ky'amazzi ne bakireeta mu kataasa n'ateekamu engalo ze zino bwagiteekamu emikono gye n'agijjamu engalo zaafuuka ttaapu baswahaba ne baleeta ebyombo ne balembeka ne banaaba ne booza baraka z'owekitiibwa Nabbi Muhammadi kugire ki kureke ki tugire ki hoyo yepankirwako bomutunda nembeera ziyaliko abaddu ba Allah bulungi ate kitukakatako okumumanya yaani afaanana atya ne abantu bamutwala nga omuntu wa bulijjo swabagamba ne bwe yabeeranga mu bantu mu halkatu nga atudde nga tomumanyi wajjanga n'omubuuza nti yaluwa ne bakumulaga nti wuuyo yalema kanoli ate Mungu w'ekitiibwa n'amuwa n'abeera omuntu ow'emirembe atayomba yamwagala emyaka nkaaga mu esatu yava ku nsi nga talina gw'ayombye naye nga talina gw'akolimidde olw'ekikolwa Mungu kiyamukola mbagambye nti Nabbi yava dda nga Nabbi naye waliwo Allah be yatumanga basajja bakulu genda ku Haruna Haruna yali musajja mukulu yalina bizinesi ze Musa agenda okutuuka emisiri atubuuza Haruna aluwa ti Haruna ayinako waali n'abagamba mumumpitire Haruna ne bamuyita n'amugamba Haruna oli Nabbi naga ndi Nabbi nti bye yali akola byonna n'abivaako obwa Nabbi okubukuwa Nabbi Lutu Nabbi Lutu yalaba Ibrahimu ng'avudde muliro ali salimi ali mirembe Nabbi Lutu n'asiramuka ne basenguka ne Nabbi Ibrahimu ne bajja Allah w'ekitiibwa n'atuma Lutu nga Nabbi n'amutuma mu kitundu kye Sodomu Ibrahimu naye n'amutuma mu kitundu kye baali mu bitundu awo nga basala busazi nsawo naye ow'ekitiibwa Nabbi Muhammadi yavanga Nabbi b'olaba embeera ze mu kuzaalibwa ensi eno yonna n'eyaka ekitangaala olunaku ekiro kye yazaalibwa Omuyahudi yasanga Abdul Muttalibi batudde ku Kaaba n'abamugamba nti abaayi ekiro kyaleero mukirabye kibadde muki temulabye kwakayakana kwakyo kirabika Nabbi ow'enkomerero akoze eki mugende mulabe ku baana abazaaliddwa olwaleero era Abdul Muttalibi awe yava n'agenda Omuyahudi n'amugoberera bwe bagenda naye Abdul Muttalibi n'akulisa amina omwana n'amugamba nti owaayi saba ku mwana kuba Omuyahudi yali amanyi Nabbi Muhammadi
Neba sabo omwana neba muleta na mugamba chusa kuchibega bega na chusa kuchibega bega amaso gasokera kumpeta na gamba yuno nabbi gwebadde kugamba nabbi nayo kisibwa bachala tunibya bachala bya yonsebwa thawaibatul aslamiya chono kiba kikulaga bamama bemba muyonsa abana abana mubayonse emyaka emeka ebiri muyonsa abana Bannange bono yonso omwana ajja kubeera nga ategeera omwana naye tuli basomesa tusomesezza abaana tusobeddwa omwana n'asoma okuva mu baby paka P7 yasatu natagimalangako ate n'osanga ze n'atandikira mu P3 agenda okutuuka n'akola n'ebiwuzo bya P7 bannange tuli ku buzibu mutalabanga bamaama muyonsa abaana emyaka eki emyaka ebiri omwana muyonse mu mabeere gammwe ago mulimu sirrul ilah ekyama kya Mungu Niyo mwana omuyonseza emyezi mukaaga nga yatutonda atugamba emyaka emeka waliwo abatayagala nuna kuyonsa nga tayagala mbu amabeere ge gagwe ne bona okolotya gajja kugwa ebyo gyebiri nga tibagala kuyonsa abamu babasala na busazi kiso bamala omusala ekiso ne bamugyamu omwana nga halasi biwedde mbalamira muyonsa abaana Omwana ajja kubeera n'amagezi g'oyagala naye otuuka ku ssomero ku video mu nebakwanjulira ono ebyokusoma byagize nze ndabye abasomesa abazadde bazze ku ssomero seeka n'asoma lisimu baana abagenda okukola ebibuuzo by'eddiini omuzadde n'agamba se omwana yatandikira wano be n'agamba omwana yatulema naffe ate ebyo biyinza okubeera mu ngeri ezi engeri esooka engeri gye wayonsaamu omwana engeri ey'okubiri omwana ayinza okuba nga tasaala waka nze era mbagamba abaana Nemba gamba temusale wakamwe temusale. Manyumu yagamba ala ilmu nur ekitangala ilimu kitangala fanurullahi la yu'ta asi ekitangala kya Allah tekiweba mujimu. Abaana tubakubiriza okusala abaddu ba Allah balungi tubakubiriza okusala bamaama muyonsa abaana owekitiibwa nabbi Muhammad. Bwe yawe kuswaibatul aslamiya namuzaye eri maama we. Halima tusaadiya na mtu wala kuchale chiti wabanu saadi. Bwe ya mtu wala. Abantu bajyo kurumko kurambula nabbi Muhammad. Buli ya vao ya ganti banake. Halima aleso umwano liya ya kaya kana mchenyi. Mubaraka nabbi ziya nye mamu leta kuchalo. Nye kuba teto nya. Nye kuba neto nya. E chale chale chikaru. Bawa halima ya ni musajja muavu na gagawara. Na agamba halima halima umwana gore sonu wajawuru mwana. Nabbi abaweza emyaka ena yali mu kisaawe ng'azannya ne bato banne baabazannya ne bajja abasajja babiri abaali bambadde ekkanzu enjeru ne bakwata nabbi Muhammad ne bamubaaga muno mu mugundi ne bamuggyamu ebintu ne bekasuka ne booza omutima guno ne batunga ne bagenda bano ne bagenda eri Halima tusaadiya maama waabwe ne bamugamba maama muganda waffe oli omukulayisi gw'oleese waliwo abasajja abamukutte Halima yajja mangu yali akola yabivaako Yasanga nabbi Muhammad ngatudde namujita Muhammad najitaba namugamba situka bawe namugamba Halima nazo omwana omuzeye wa mama we Halima nazo omwana namuzayo ewa mama we kyovola bannabbi yali tanyiga yava mu nsinga tanyize yava mu nsinga takolimye naye osanga abantu bameka oli omusanga kati tuli mu ddaasa oli naddayo neeka obusungu bwe yabaddeko ne kati akyabuliko Ate nno bani bonyigira kuba n'abakyala ba leero omunyigira onagamanze bonyigo banga anyigidde mu nzikiza ogenda okunyiga tolaba kunyigulu kusooka waayo kanyigulu kuka bintu mbiveeko gwate munaki gw'ozannya n'okuzannya gw'omulembe gwe tuliko okuzannyisa osanga amaka mazibu tusaba Mungu atutereereza amaka gaffe n'osanga omusiraamu ng'asala sunna ezitaliiyo baagala kugala muzikiti naga munne tuwagala kukanmalirize nayagala asange nga beebase Naye musanga akyatunula mugamba tutandikire we twakomye. N'olwekyo nabbi waffe Muhammad tetuyinza mumalayo tetwogedde ku by'emyaka asatu myaka twogedde ku bino ebya waggulu naye obudde bwebwo mbibaza okujjumbira omusobo buli azze muno ng'ayina ekizibu nsaba Mungu akimuggyeko ya Rabbi. Buli azze muno ng'ayina obwetaavu nsaba Mungu akumumalire buli mulwadde nga azze muno ya Rabbi nkusaba Allah obeere ng'omususa buli muntu yenna azze muno nga mukyala we yalesa agenze nkusaba Allah omuwe abeere ng'adda otuwa okwagalana ne bakyala baffe otuwa okwagalana n'abaana baffe oteeke ebbaraka mu bakyala baffe
oteke baraka mubana bafi tukusaba Allah wechiti wa jalla jalala utase bagana bafabali mpalastaini tukusaba ubirengo batasa ya rabbi ubirengo batasa kuba yahudi ya rabbi uba wamanyi ya Allah uba kingiriza abalabi ya rabbi tukusaba ufure chigambo cha la ilaha illa Allah chibere cha waguru ubukafiri bubero bwa wansi tukusaba Allah uteke baraka mirimo jafe ebye sibye mungu obirengo obisumulula tukusaba Allah tuwobula mu bulungi otukingirize ndwadde nkambwe tukusaba Allah sasire bakadde bafa batusoko okufa obasonyi byabasoba kunga abantu Allah tukusaba tuli batufuddo tuwa bali tunaza otuwa bali tusalira otusasire mukisire bagenda okutuyira kettaka wa sallallahu ala sayidina محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.